Mentally, ntandise okubanga mpikinga, kubanga ekisinga obukulu, mfunye abantu abasobodde okujja gye ndi n'akugambako nti munnange oli otya, n'akubira abantu bankubira amasimu nga bebansabirako. Direct yabala ne bakola voice recording, nina aba bantu te ne bangamba tugende nga ku Prayer Mountain tusabeko abasumba abavuddeyo mikwano gyange ne bembadde simanyi. People have come out. Pastor Bugembe, uli ne baba tampadde sente, but some people have spoken positively to me. They have advised me. Abantu boogedde nange because my ekyali kisinga okunzita kyali kiri mental, nti nali neetaaga mental support eyo first. Bwe mmala okutereeza mental support eyo, then awo nkole ki, nsobole okuba nga ntambula. Naye at least muneebaza Mukama nti waliwo ekitereddemukko. Sente sinafuna sente. Kyovola aba n'oluyimba lwennyini sinalukola video kuba sente sizirina, but at least abantu ku social media they have supported me. Ebanzizizaamu amaanyi that I cannot say nti sikifunye. I'm glad. Ndi musanyufu. Walokose okulokoka simanyi gwe kyotegeeza okulokoka. Bwe ndaba mu ntegeera yange ndowooza obanga agamba nti oli wakawaze wa Katonda, obulamu bwange bwonna ndi mwana wa Katonda. Ekyali wange asooka ne bwe yandibadde nga ku Facebook, TikTok, bikigwe nandisinze kufollowinga kubanga nze nkuze. Kati okujjako okwesiriwaza, nze nkulidde mu mikono gye. Nze nakula ndi mwana wa Katonda, nakula nayonka bbere lya Katonda. Wakati wakula eddiini weeri. Nze bw'otrackinga music wange okuva emabega, nandibadde mpemula singa saakuzibwa. Nandibadde nkuba music wa Kiyita mu Luggya singa saakuzibwa. Nebaza Katonda nakuzibwa. Nakula ne nkuzibwa. Wayogerako ku ziza bafana ne yani pulo bamala ne bakuwa music wo. Abo tebannampa music wange. Naye saagala era kuboogerako. Nina obujulizi lwakuba saagala kulabisa. Naye ng'obujulizi nina bungi ku ssimu yange eno, kunaku jjudde buli kimu nkirina kuno. Kazibeerezi messages buli kimu. But at least mba nakyogerako. So saagala kukyogerako. Omulabye ade alozembo kati ne omubalekera omuleke ogende bugenzi maaso. Saagala kuboogerako kuba wa mileage, kuba nabo siina we mbatapingirako. Buli omu ayimba ebibyayo bwaba babitwala bikiritizo ke. Naye nga bwe ngamba nti oli bwagamba nti proper alimba buli bujulizi maloboozi buli kimu text messages bonna mbirina wano. Lwakuba nti I'm not that person. Banene babadde bakwogera negativity nga bamu bagamba n'okulimba olimba si embeera gy'olimu obagamba ki? Buli omu alina opiniyoni ye. Omuntu kati bwebuuze ayogera mubuuze namba ya proper okujjako eyo eri ku mukutu. Mubuuze proper asulawa, mubuuze proper wakoma ddi okunyumya naye, mubuuze proper mukwano gwo, bw'aba mukwano gwo mbuuliraayo bibiri ebimukwatako. Teri ayogera nga yali ammanyi obulamu bwange. Okitegeera omuntu asobola n'okulwala mu mwezi gumu n'afa. Naye ate nze amaze emyaka nga temundaba. Ovaayo otya n'olumiriza. Waliwo eyagambye mbu proper alimba nga muyimbi. Saagala mwogerako. Naye bwe yali bosi wange emyaka gyonna mu Cream Production, yampanga 300,000. Kati asobola okujja akawuntingira bwe beegaganulanga bampanga 500 mu Cream Production. Kati asobola okugamba abantu nti 500,000 kwe nagaggawalira. Kwegyo 500 kwalinyako okusasula lodge nga tuli mu byalo. N'osasula lodge n'olyako emmere. Kati omuntu oyo njagala ye mugagga yazimba ebizimbe mu maanyi gaffe. Kuba ennyimba zange zaali nnungi ne zaali wasted mu bandi. Kati njagala omuntu oyo aveeyo agamba abantu abawa accountability. Kupa gwe yawanga 3 nga back up. Kuba yali boss. Aleke kulimba nsi, that is cheap popularity. Wenga proper waliwo yavuddeyo ani Jacob omutuuze nga agamba lwaki togenda n'okuba ekyeyo? Simuwa makulu, ebitalina makulu sibiwa makulu. Saagala namwogerako. Yani. Yayimba ki? Bijje. Muveeko abeere, simumanyi bwe naamumanya tujja mwogerako. Ekyo planning oba kivulu oba talubaamu gwe nga gwe omuntu muguno omwaka gwe. I am the music. When you want to define music, I am the music. N'ekirala kye njagala okiryalinga, abantu abagamba nti proper alina amalala. Proper just alina confidence. Naawe bw'okuza omwana wo omuyigiriza nti batunula omuntu mu maaso nga boogera naye, oyogera naye ng'oyatula bulungi. I just have that confidence kuba bwe nakula. Naye amalala tegaliwo.
kubakati omuntu for example lwacho omuntu ayagalo yo abirenga anteka kebitagasa ati yensi galenga icho cha asigide chifana nyensi nze linya lyange livenga lyononese wabulanze sina kuogerako wabula bwenjogero ro nina malala ne ati yoli mu mwali nya cha ankonjera mochitegede ekitegeza nti mu Uganda waliwo omuntu agowinga awe nga yali na right eyogera ku balala obubi naye nga ate omulala bwavaayo n'ayogera ate eyo olwo ayina amalala. That is not right. Si ya Uganda mwe twagala okubeera. Yeah. Bannange munneebalizeeko nakommoze mukozi wa video y'omu ku batono aba reaching the out. Ya reaching the out agenda kunkolera video. Sente zibadde zimbuze. Ngemazima. Sente zibadde zimbuze. Naye ng'olimba ndaba lukuba. Naye nga sente zibadde zibuze. Naye nakomoze nakava okwogera n'essaawa eno. Shidi beats ya mumpadde. Kitegeeza ne shidi beats ya lokose.